Neera nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG olunaku olwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi 2 tuli mwezi ogwokutaano gwe twakayingira omwaka 2026. Nkulamusaako era ne nneebaza oyo yenna asobodde okuba nga atambula naffe era n'enkubirizo yo yakatweyo nga kogenda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kakati oluvannyuma lw'okukitegeerako bulungi nnyo awatali kwegaana yadde nti ebbago erya The Protection of Sovereignty Bill General Yoweri Kaguta Museveni yalireese okulwanisa naddala abo abali wabweru w'eggwanga erya Uganda kababeere bagwira oba kababeere bannayuganda. Bannayuganda wali eri mu diaspora baasazeewo nabo okwongezaamu omuliro. Era olunaku olw'ejjo ennaku z'omwezi nga lumu lwabadde lunaku lwakutaano wali eri mu ggwanga erya Amerika baasobodde okuvaayo ne beekalakaasa mu kaweefube okulaga obutali bumativu mu nsonga butya General Yoweri Kaguta Museveni gy'agenda mu maaso okuzikwasaganya. Jjukira nti nno mu bbaluwa ya General Yoweri Kaguta Museveni gye yavuddeyo okuwandiika lwabadde lunaku lwakuna, General Museveni yannyonnyodde ng'ategeeza nti ye ebbago lye yaleeta teryalimu kunyigiriza nsonga za byanfuna bya ggwanga erya Uganda, naye ate ku ludda olulala ensonga ez'ebyobufuzi awo wennyini nnyini waayagala ebbago eryo libeere nga likwata. Era General Museveni yannyonnyodde ng'agamba nti teriiyo muntu n'omu wa wabweru w'eggwanga erya Uganda. Kaakati mu kaseera kano kimanyikiddwa nti nno naawe munnayuganda kasita oba nga ofulumye obutuuze bwe oba ng'obulese emabega era ebbago lino ligenda kukulaba nga mugwira, toyina kuyingirira oba kyoyinza okuyita okuintafiyaringa mu lulimi olunyaanyimbe mu policy making decisions wano mu ggwanga erya Uganda. Mu bwangu mu ntegeera ennyangu toyina na kubeera eyo nga odisikaasinga, oyogerezeganya, odibeetinga, okubaganya ebirowoozo oba okuvumirira policy gavumenti era kabineeti ya General Museveni gy'eba evuddeyo okuyisa. Era General Museveni yakyogedde kaati ng'ategeeza nti omuntu yenna ne w'aba akozesa bigambo, ne w'aba akozesa bikolwa bye, ne w'aba akozesa nsimbi, talina kuyingirira nsonga ziri wano eno mu ggwanga lya Uganda kasita abeera nga ali wabweru w'eggwanga lyattu erya Uganda. Kakati kino eno ne kirabikira ddala nti nno abamu diaspora bali mu kuggyibwako eddembe lyabwe ery'okufa ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyabwe, kubanga nga bwe nakutegeezezzaako olunaku olw'ejjo nti Bukyanga Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti ow'ekibiina ekya National Unity Platform era omukulembeze w'ekisinde ekya People Power, Bukyanga yeegatta mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda agenze mu maaso okukunga n'abo bannayuganda mu diaspora babeere nga bafaayo ku biki ebiri wano eno mu ggwanga lyabwe. Naye okusingira ddala bangi nnyo abaali batakyafaayo ku biki biri mu maaso mu ggwanga lyabwe ne mu diaspora baatandika okubifaayiko oluvannyuma lw'okufuna essuubi oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu kano akakozesa nga kakodyo okusobola okuteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ebbanga lyonna nga bano abali mu mawanga ag'ewabweru bongera okubunya obubaka obw'ebiki ebigenda wano eno mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Era eyo Kyagulanyi gy'asobodde n'okufunira connections ez'enjawulo n'abagwira ng'Abamerika, Abangereza awamu n'abalala okkakkana nga naye kennyini atandise okubunya ku buli mukutu gwonna kagubeere gwa mawulire, kakibeere kitongole oba kagubeere mukago gavumenti ya Mwami Museveni gwebadde etera okuba nga ekolagana nago. Kino eno kitadde akazito ku gavumenti ya Mwami Museveni kubanga Kyagulanyi ky'agamba. Kyagulanyi agamba nti teyeetaaga bazungu bano kuvaayo kwetaba mu nsonga za ggwanga lya Uganda babeere nga be bafuga oba babeere nga be basalirawo Uganda. Ky'ayagala babeere nga bakoma okuvujjirira okufa kw'Abannayuganda kubanga ensimbi ze bateeka mu gavumenti ya Mwami Museveni ze yeeyambisa okutulugunya Bannayuganda, okugula ebyokulwanisa, tiyaggaasi, amasasi, emmundu awamu n'ebirala, okkakkana nga Bannayuganda babuziddwawo, bakwatiddwa abamu ku bo ne basibwa okumala ebbanga nga n'emisango gyabwe tegiwozesebwa ate nga n'obujulizi obubalumiriza tebuliiwo, abalala ne bawambibwa ne babuzibwawo nga ne buli kati tebamanyikiddwa wo gye bali, abalala ne bagenda maaso okufiirwa obulamu bwabwe ate abo baba basimattuse ne babeera nga basigazza ebisago. Kyagulanyi agamba nti ekyo kirina okukoma era mu kaweefube we ogezaako okulaba nga atega eriwa ewava ssente za Mwami Museveni kwe kugenda mu mawanga gano ag'abazungu gy'agenda mu maaso okwasaganyiza n'aba diaspora okusobola okuteekawo akazito. Wabula kaakati
kyategeerekese bulungi nnyo nti ebbago lino liyambako gavumenti ya General Museveni okwongera okwenywereza mu buyinza ng'endala nnyingi nnyo amateeka agaleeteddwawo oba enkyukakyuka ezikoleddwa mu ssemateeka ze tulabyeko nga bwe ziba nga teziyambako mwami Museveni kwenywereza mu buyinza, zimuyambako kwongezaayo obuyinza bwe oba sinakindi okutulugunya abo abali ku ludda oluvuganya. Kati abamu diaspora bo bagamba nti tebagenda kussa mukono. Era omukulu Dr. Daniel Kawuma nga bwe nakutegeezezzaako olunaku olw'ejjo yawandiika ku mikutu gye emigattabantu okuli ogwa Facebook awamu ne Twitter ayita buli omu yenna asobola mu bannayuganda abali mu diaspora awamu n'eminywanyi gy'abannayuganda mu diaspora babeere nga basobola okwetaba mu kwekalakaasa okugaana ebbago lino erya The Protection of Sovereignty Bill. Gavumenti yeegamba nti ligenda kuba likuuma bwetwaze bw'eggwanga erya Uganda naye ng'ate bw'olitunulamu ennyo lutalo lwennyini era ligenda kubeera kyakulwanisa eri abo bannayuganda naddala abatakkiriziganya na gavumenti abali mu mawanga ag'ewabweru. Kakati omukulu Dr. Daniel Kawuma asobodde okubaako n'obubaka bw'avaayo okuteekayo enkya y'olunaku olwaleero essaawa ng'emu emabega we tukoledde akatambi kano era ng'obubaka obwo bwe tugenda okuba nga tuyitamu okusobola okwetegereza biki omukulu bye yavuddeyo okulaba nga ayogerako. Wuliriza bulungi. Dr. Daniel Kawuma agamba jjukira nti nno ye NUP Diaspora Team Leader era nga yagenda mu maaso ocoordinatinga ebintu ebisingira ddala ne Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina bw'aliyo mu kaseera kano. Omukulu agamba nti Ugandans in the diaspora protest calling for rejection of the sovereignty bill in Uganda. Okwekalakaasa kw'Abannayuganda abali mu mawanga ag'ewabweru specifically ku mulundi guno wali eri mu ggwanga erya America mu kibuga Washington gye twategeezeddwa nti bagenda kwekalakaasiza ku bizimbe okuli ekya US Department awamu ne Embassy ya Uganda wali eri mu America. Agamba nti abakubira omulanga era baakoze okwekalakaasa okugaana ebbago erya Protection of Sovereignty Bill mu Uganda. Dr. Daniel Kawuma agamba nti we extend our gratitude to Ugandans in the diaspora who gathered in Washington, D.C. at the Ugandan Embassy and the U.S. Department of State to protest the proposed sovereignty bill. Their presence sent a clear message that Ugandans are watching, engaged and unwilling to be silenced. Agamba nti asindika okwebaza eri bannayuganda bonna mu diaspora abasobodde okukuŋŋaanira wali eri mu kibuga kya America ekya Washington DC wali eri ku Embassy y'eggwanga erya Uganda awamu ne ku kizimbe ekya US Department of State okwekalakaasa okulwanisa ebbago erya Sovereignty Bill. Agamba nti okubeerawo kwabwe kwasindise obubaka obuli clear nti bannayuganda bonna bali mu kulaba ensonga zino bazirimu era si beeteefuteefu okuba nga basirisibwa. Agamba nti Ugandans from across the spectrum including diaspora communities, civil society actors, investors, faith leaders and professionals have come together in a rare unity. Such convergence is not accidental. It reflects the depth of concern about what moment represents. Agamba nti bannayuganda okuva ebule n'ebweya okuva mu communities ez'enjawulo wali eri mu diaspora, abantu ba bulijjo, abalwanyirizi b'eddembe, abo abasiga ensimbi, abo abakulembeze mu by'amadiini nga kw'otadde n'abalala abava wonna mu mitendera gyabwe egy'enjawulo basobodde okubeera obumu mu kitatera kulabika. Era agamba nti okwegatta kuno tekwabadde kwa kabenje, tekwabadde accident, wabula kulaga nti waliwo okweraliikirira okw'amaanyi okusinziira ku ki ekiriwo mu kaseera kano era ekyo kye kyagenze mu maaso okulaga. Agamba nti the brutality of the Museveni regime has escalated the longer he has stayed in power. He has used the military and the judiciary to repress Ugandans on home soil and is now deploying this bill to target the diaspora and donors
of civil society and NGOs that have been out of reach. Agamba nti obwannakyemalira bwa gavumenti ya Mwami Museveni bwongedde kubeera bubi gy'ayongedde okusigala mu buyinza. Olw'ensonga nti akozesezza amagye nga kw'otadde n'essiga eddamuzi okunyigiriza bannayuganda abali ewaka ku ttaka lya Uganda. Wabula kaakati ali mu kukozesa ebbago lino okusobola okutagetinga n'abo abali mu diaspora nga kw'otadde n'abo abatera okuteeka ensimbi mu bitongole ebya nnakyewa awamu n'abantu ba bulijjo babadde nga tatuukako ng'akozesa amagye ge awamu ne judiciary. Kino eno nakikunnyonnyoddeko olunaku olw'ejjo. Era ne tulaba ne mu katambi omu ku bannayuganda ali eri mu diaspora bye yabadde avaayo okunnyonnyola ng'agamba nti okusinziira ku ndaba oba ku ndabika y'ebintu, Gen. Museveni akimanyi nti bannayuganda waneeno ku home soil abali ku ground wano bo yabanyigiriza ne kiggwa. Lwaki? Olw'ensonga nti batiisiddwa, bawambiddwa, babuziddwawo ne basibwa, abamu ku bo ne battibwa, abalala ne bafiirwa oba ne balekebwa n'ebisago. Ekintu ekireeseewo okutya ne mu abo abandivuddeyo okwogera n'okuvumirira ebitali bya bwenkanya ebigenda mu maaso. Wabula ab'omu diaspora olw'okuba abadde tasobola kubatuusaako kutya kuno, kubatuusaako magye ge, yasazeewo okukola tteeka. Era Dr. Daniel Kawuma agenda mu maaso okutegeeza nti Museveni gy'akomye okulwa mu buyinza n'obubi bwe gye bweyongedde kubanga kaakati ali mu kukozesa mateeka okusobola okunyigiriza abo babadde tatuusaako magye ge. Agamba nti Ugandans protested today because they do not want an invasion of their privacy by being required under this draconian law to seek permission and be issued a certificate from the Minister of Foreign Affairs in order to send money home to support families, invest in projects, trade, conduct research and engage in policy discussions. Ekimu ku ebyo ekibadde kikuumye bannayuganda mu mawanga ag'ewabweru okubanga abali safe okuva eri gavumenti eno y'ey'okubanga ebyo ebibakwatako bibadde tebimanyikiddwa at least to some extent. Ate n'ab'eŋŋanda zaabwe nabo bennyini babadde tebamanyiddwa to some extent. Wabula kaakati Gen. Museveni mu kukozesa ebbago lino agenda kuba alina leverage kubanga ebbago lino likwetaagisa nti bw'oba waakusindika nsimbi okuva mu mawanga ag'ewabweru okujja waneeno mu Uganda, oyo gw'ogenda okusindikira alina okuwandiika oba okwewandiisa ng'anaafuna certificate enaamukkiriza okuva wali eri ewa Minister of Foreign Affairs abeere nga ateekayo biki ebimukwatako awamu n'ebyo ebikwata ku muntu agenda okumusindikira ensimbi era na nsimbi mmeka ye zaaki. Wakati bino byonna kitegeeza nti bannayuganda mu mawanga ag'ewabweru bajja kuba batandika okutya okuvaayo okwogera kubanga kinaategeeza nti ebibakwatako byonna gavumenti ejja kuba ebirina ate n'abantu be bafaako eno ewaka nabo gavumenti ejja kuba ebamanyi. Ekitegeeza nti tebayinza kumala gavaayo kwogera nga bajja kuba bateeka ab'ewaka eno mu Uganda abantu baabwe ab'eŋŋanda zaabwe famire zaabwe mu katyabaga kubanga gavumenti abali eno ewaka bo erina kyebakolera. Mu bigambo byo byennyini Dr. Daniel Kawuma agamba nti bannayuganda beekalakaasizza olunaku olw'ejjo oba olwaleero olw'ensonga nti tebaagala kubayingirira mu privacy yaabwe kubanga wansi w'ebbago lino ebbye eddala kibeetaagisa okusooka okufuna certificate okuva ewa Minister of Foreign Affairs okusobola okusindika ensimbi ezigenda okuyambako ab'eŋŋanda zaabwe okusobola okusiga ensimbi mu projects ez'enjawulo, okukola ebyobusuubuzi, okukola research oba yadde n'okubaako engeri gye boogera ku nkola y'eggwanga erya Uganda, policy discussions. Agamba nti Ugandans were also protesting against a regime that is rolling back the clock to a heavily regulated economy, one that will lead to an increased outflow
of migrant workers who cannot find jobs in Uganda. Diaspora members pro-business and understand the economic liberalization is and understand that economic liberalization is essential for national growth and the livelihood of our people. Agamba nti bannayuganda ensonga endala gye beekalakaasizzaako olunaku olw'ejjo ky'ekyokuba nga bali mu kukitegeera nti kaakati gavumenti eno eri mu kutuzzaayo mu biseera nga yo yeefuga ebyenfuna by'eggwanga butya bwe litambula, ng'etaddewo ebiziyiza nga toyinza kumala gatambuza kuyingiza na kufulumya nsimbi mu ggwanga erya Uganda. Era nga ono agamba nti kino eno kigenda kuba kikendeeza kigenda kuba kyongeza abantu abandibadde mu ggwanga erya Uganda okufuluma kubanga baba tebakyalina mirimu. Era agamba nti badayasipora bamanyi bulungi nnyo ebya bizinesi era bakitegeera nti nga economy eri liberalized nga eri free teriiko biziyiza oba gavumenti si yeegifuga, kibeera kyamakulu nnyo okulaba nga eggwanga lino likula era ne likulaakulana awamu n'okubeerawo obuluuku obulungi kw'abantu bannayuganda. Agamba nti recent efforts to revise or soften the bill in response to public pressure do little to alter its core intent. Cosmetic amendments cannot conceal a fundamental flaw. The use of law as a mechanism of control rather than an instrument of justice. Agamba nti ebyo ebiri mu kukolebwa kaakati mbu ebbago lino bagenda kuba baddayo okulitunulamu bakkakkanye era babeeko ne bye bajjamu okusinziira nti bannayuganda babataddeko akazito. Dr. Daniel Kawuma agamba nti ekyo kigenda kukola kitono nnyo okukyusa ekigendererwa kyakyo ekituufu kyabadde ki. Era agamba nti okuba nti nno kaakati ebbago lino bagenda ddisiigako akazigo okulibuzaabuza tekijjaawo kyakuba nti liri mu kukozesebwa olw'ensonga enkyamu. Nsonga ki enkyamu? Baagala kukozesa tteeka lino okusobola okukola ng'ekyokulwanisa eri abo ababawakanya mu kifo ky'okuba nga balikozesa nga instrument ey'obwenkanya. Even the suggestion that revisions will limit economic repression while targeting policy expression is equally damaging. Uganda is already under the conditions of a police state with thousands of political prisoners, and this bill risks further restricting opposition activities and enabling the jailing of those who criticize the regime under the guise of economic sabotage. Agamba n'okugamba obugambi nti nno ebbago lino ligenda kutunulwamu okusobola okukendeeza ku bulabe obwandikoleddwa ku byenfuna by'eggwanga erya Uganda kyokka ng'ate lisigalawo okutagetinga abo bayinza okuvaayo okuwakanya poliisi za gavumenti, nakyo kisigala kikolawo obulabe. Agamba nti Uganda already eri wansi w'obukwakkulizo obw'egavumenti ekozesa omundu okufuga abantu baayo. Enkumi n'enkumi ez'aba political prisoners bali mu kulabuufanira mu makomera, era ebbago lino ligenda kwongerawo obulabe obw'okugaana oba okuziyiza opposition activity, ebikolwa byabo abali ku ludda oluvuganya, kyokka ng'ate we lisobozesa abantu okwongera okusindikibwa mu makomera olw'okuba bavuddeyo okuvumirira regime nga yo ekikozesa mu kwebuzaabuza mbu babeera bakoze economic sabotage, bayingiridde ebyenfuna by'eggwanga erya Uganda. Daniel Kawuma agamba nti if Uganda's leaders are to claim sovereignty in any credible sense, they must begin by respecting the sovereignty constitution, trusting their citizens, and strengthening institutions that serve the public rather than shield authority from accountability. Agamba nti abakulembeze mu Uganda bwe babanga ddala bali mu kwogera ku bwetwaze mu ngeri eyinza okwesigika, balina kutandika kussa kitiibwa mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda alina okubeera nga yeetengerera, babeere nga beesiga bannayuganda bannansi baabwe be bakulembera, era banyweze
ebitongole mu gavumenti okusobola okuweereza abantu mu kifo ky'okuba nga bagenda kukozesa bitongole bino bye bimu okusobola okulemesa abali mu buyinza okubeera accountable ku bikolwa byabwe. Agamba nti the voices raised in Washington were not confined to the president. They carried the weight of millions inside Uganda and across the world who are calling for a different path. We say no to the sovereignty bill. Dr. Daniel Kauma, NUP Diaspora Team Leader. Agamba nti amaloboozi agabadde wali eri mu Washington DC gabadde tegakoma ku ki ekiriwo wano mu kaseera kano, wabula gasitudde obuzito bw'emiliyoni n'emiliyoni z'Abannayuganda awamu abali mu Uganda nga kw'otadde n'abo abeetoolodde ensi abakuba omulanga embeera mu Uganda ekyuke. Era omukulu n'ategeeza nti ffenna tulina okuvaayo okugaana ebbago lino eryogera ku bwetwaze. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, awo be Bannayuganda wali eri mu diaspora n'obubaka bwe baavuddeyo okuteekayo kaweefube ow'okwongera okuteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati katono nnyo nina kuba nkuwa obumu ku butambi obulaga biki ebyabaddeyo wali eri mu ggwanga eri Amerika. Jjukira nti nno baasobodde okubeera wali eri ku kizimbe ekya US Department of State nga waneeno byebimu kwezeezemu ku bitongole ebigundiivu ennyo era ebisalawo ku nsonga nga bwezikolewo wali eri mu ggwanga eri Amerika. Amerika eno yemu ku mawanga agagenda mu maaso okuvujjira gavumenti ya Mwami Museveni bukyanga egenda mu maaso okubeerako. Lwaki? Mu kusooka baalowooza nti obaolyawo Mwami Museveni ye mutuufu era ekyo kye kifaananyi kye bazzenga bamulabiramu. Wabula Kyagulanyi agamba nti agenda kwambulako akakookolo ako, agenda kuggyawo obulimba obwo abeere nga ategeeza n'Abamerika nga kw'otadde n'ensi yonna ki ekituufu General Yoweri Kaguta Museveni kyali. Oliriza era laba kiki ekyabadde wali eri ku ground. We are here because we know something can be done about it. Yes. We are here to make sure that the injustice happening in Uganda is addressed. And we are here to remind the United States government that the funding and financing of Museveni, who has been in power for 40 years, has contributed to the atrocities that are happening in Uganda. As we speak today, almost 3,000 political prisoners are in jail in Uganda. We have 22 that were killed after the January 15th elections, and more are abducted each and every day. We are here to make sure that their voices are heard. We are here to make sure that no more blood is spilled on the streets of Uganda. We are here to make sure that the people on the streets are supported in our country, Uganda. We thank the Trump administration for the generosity they have shown to treat people with HIV, to treat people with malaria, but some of that aid is being diverted to support the oppression of the Ugandan people. That's why we are here today, to call attention to those atrocities, to call attention to the brutality that is happening in East Africa, to call attention to the suffering of our people in Uganda. Museveni has been in power for 40 years, since 1986. We have seen the suffering of many people. We have seen the killing of many people. Elections are rigged every 5 years, but nothing has been done about it. So the Ugandan people are saying that enough is enough. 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 We are here to ask the State Department, to ask the Trump administration
to ask members of Congress to pay attention to what is happening in Uganda. We had an election on January 15th, but to this day, the opponent in that election, Robert Sentamu Kyagulanyi, commonly known as Bobby Wine, had to flee Uganda and come to the United States. His family had to flee Uganda. Mu bufunze ensonga bwe zityo ezaabadde bannayuganda wali eri mu diaspora bagamba nti bagenda kwongera okuteekawo embeera era bagenda kwongera okuteekawo akazito ku gavumenti ya Museveni newankubadde ayagala kubasirisa babeere nga tebakyalina bwogerero bwonna ku nsonga nga bwe ziri eno mu ggwanga lyattu erya Uganda kyokka ng'ate bakola kyamaanyi nnyo naddala we kituuka ku byenfuna by'eggwanga erya Uganda remittances ensimbi ezo ze basindika okuyingira kyategeerekeseeko nti ziri mu tiriyoni nga 3 mu nsimbi za wano mu ggwanga erya Uganda buli mwaka mu tiriyoni 3 n'omusobyo ekitegeeza nti bakola kyamaanyi nnyo okugatta ku ekonome y'eggwanga eno erya Uganda wabula okubanga mu kaseera kano kaakati gavumenti egamba nti nno teyagala benyigire mu policy making decisions okubanga basobola okuba yadde okukubaganya ebirowoozo ku policies eziriwo ekyo ne kibeera nga kigenda kubafuula bamenyi b'amateeka baagala babeere nga bakiwakanya era akazito ko bakyagendera ddala mu maaso okulaba nga bakateekawo gwali ku Point Media UG sigenda kusukkawo wano webali nnyo webale ddala okuba ng'okyekuumidde ku mukutu bulijjo wano eno wetusinziira okutuusaako ensonga obeere ng'ofuna updates era obeere nga oli omu ku abo abamanyi ku ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga lyo erya Uganda ku mirirwano awamu n'okwetooloola ensi yonna yonna okutwaliza wamu gwe kyolina okukola kubiriza genda mu maaso obeere ng'osubscribinga teekako notification bell likinga sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu akambalekere akatambi kano nga kagenda mu maaso okuzannya okwongera okulaga ki ekyabaddewo mubeere bulungi era mweraba. And his government. So we want sanctions to be put on the Museveni government, and we want the financing of the regime to stop. Because this injustice cannot continue any longer. 40 years is long enough. 40 years is long enough. We cannot continue to come here and bring the images that you see here today. We have Dr. Kizza Besigye, who is in jail. We have many young people, Bobby Young, Eddie Mutwe, among others, Alex Waiswa Mufumbiro. There are names that we have come here many times and talked about. Names of innocent people, names of civilians that have committed no crime, but they continue to be abducted, incarcerated, separated from their families. Orphans have been created because of the silence of the United States government, because of the silence of the United Nations, because of the silence of the World Bank and IMF. We are calling for action, action not in words, action not in statements, but actions in terms of policy, actions in terms of sanctions, actions in terms of freezing financing of Museveni and his family. We are here calling for justice. We are here calling for accountability. We are here calling for a better Uganda. And we are here calling for a peaceful East Africa and most importantly, a peaceful Africa. That's the change we want to see in Africa. We are here to represent the voices of millions of Ugandans. Many live in the United States, many live in other parts of the diaspora. But also we have 40 million Ugandans who live in the country. Those Ugandans want change. They want democracy. They want the end to the 40-year regime of Museveni and his family. But they cannot get that change if we are facing the might, if we are facing the financing of the Museveni, of the Western countries,
particularly the United States government. That's why we're here for demanding for change. So Museveni, free all political prisoners. Free all political prisoners. Free all political prisoners in Uganda. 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 Stop financing dictators. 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 Stop financing our suffering. Stop financing our suffering. Stop financing our suffering. Stop financing our suffering. Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. US is funding. US is funding. Uganda is bleeding. Uganda is bleeding. US is funding.